Muganda wange Kyagulanyi Ssentamu, Mr. Bobi Wine, onkwase nnaku. Twakola endagaano tontabaala nga sikutabaala nga era nali neekomako nga nakuvaako naye onyiiza. Ebintu by'okola byakyana kito. Ate we okunama olagira ddala ensi tyolina omutima omubi toyagaliza. Nkulabye owandiisa ekiwandiiko ng'okondiiminga wumu ogenda eggulo wasane musale okondiiminga bakamiliyoni fine nakamiliyoni zenavuddeyo n'ensoko mukuba naye zikamiliyoni abadde muzaamu mpisa kuba mutabanyi wange mugunjula. Zinabadde muwa magezi ne mukakamiliyoni ku levu yetu olina genda kwebaka ggulu mu hoteri weeks bbiri. Wandika proposal oyite mu channel z'entuufu osakire banno ssente mufune. Saakikoze mu mutima gwabwe otayagaliza naye gwe ekiwandiiko ky'otaddeyo olaze nti ogenda okufuna ssente baakoze bubi. N'otakusumulira nsonyi musajja gwe ng'abaka be NUP baafunye miliyoni bibiri. Obadde olina okufaayo n'ekiwandiiko ekivumirira ababaka be NUP bonna enkaaga okufuna miliyoni ebibiri okufuna emmotoka mu kaseera ka coronavirus wandibagambye ebintu bibiri ssente ezo muzitwale ku constituency oba muzizeyo mu paliyamenti. Bannabauma basofi gombya simanyi bafiina amasanyalaze basindi bagenze okusaka era olina omutima owulira ensaalwa mbe baakoze kibi Bobi Wine wakawaani ssente oli mu America oli ku miliyoni dola mukaaga z'ogenda okufuna ogenda gabira kaani. Gwani agamba nti ssente za Uganda n'ez'abazungu n'ez'ebisi azikweka g'olina okuzirya lwaki owulira ennungu nga banno balina ddiiru zaabwe ze bakoze. Nze kibi nkyogera nga bwe kinavuliyoni nga kamiyoni to you are not a beggar kubanga kamiyoni joinize Uganda beggars association fine nina wadde njagala ayite mu channel entuufu awandiike proposal. Nze sinagamba kamiyoni ogende eggulu nti yakoze musango namugambye okwemala mu kiraasi okwefuula bega kinabadde nkuba nesaba mukubye nti mpulira mutima mubi kubanga agenda kufuna ssente. Kamiyoni basofi gombya abayimbi babeerewo batya bamaze emyaka ebiri tebakola tebalya nera Katonda akukunamiza buli lw'ofulumya akamwa kano okwogera oba okunama. Ababaka ba NUP Bobi Wine ekikiwalina osooka okukola kankubulire ekyakusuula era teera toliddangulu mpozi nga nkuyambye n'enziramu ne nkukubira kampeyini toliddangulu olunaku lwakkiriza Mpuuga n'afuuka leader of opposition olunaku lwakkiriza ababaka ba paliyamenti okufuna omusaala gwa paliyamenti nga Museveni yabasasula ne gavumenti ye lwe lunaku lwewagwa. Kati wadde mu bulemu gwemu wafuuka mubisi ku Facebook afaga obika birthday biki bino ebintu by'okwagaliza abantu tobyagala. Bobi Wine olaze nsi tolina omutima omubi gwe n'eggwanga waliddukamu abantu bwagamba mu bikwasa Kyagulanyi byakulema oli mu America oli mukusanya firimu ogenda funa miliyoni dola mukaaga naye nawuno obusente obutono bwasindi bagenda okufuna bakamiliyoni bukuluma era otaddeyo ekiwandiiko musajja gwe omutima omubi gwaki. Olowooza ensi ya nnyoko eba ya kitaawo ogenda kununula ensi eno musajja gwe. Mba disubira statement buno obudde Bobi Wine obadde olina okuvaayo ogambe nti ababaka bange ba NUP enkaaga mwandiddemu olukwe temukwata ssente za mwami Museveni miliyoni bibiri muzitwalire abannaku baagala kawunga babonaabona oli mukondeeminga banno gwani yakondeemize ng'ofunye miliyoni bibiri kuba olinako percentage. Gulwaki weefula nti oli mulungi oli malayika ensi ya nnyoko eba yajjajjaawo ensi yo Uganda bagamba ya nnyoko eyagitonda nnyoko yinanyini Uganda. Gwe uli ekivaayo n'okyogerako Museveni yakulema okujjako wattisa abaana baffe tubonaabona ngumanyi bamuleko bwe tuweerera batubonyaabonya bafudde mu bistruggle byo naye ne banno bakola kaddiiru kaabwe ate n'obakuba kati Bobi Wine what are you on weyita ki who are you golowooza bantu balina ekisooka togaba nekkeri vako muliro ekimanyi likuluma n'abakwetolodde bennyini n'okuba w'emitwalo abiri lutalo banno bakoze buddiro abagenzi bafunye ate otaddeyo oguwandiiko senkulu mmandu awandiika simanyi abagenze eggulu gwani oli mukongozi Uganda ya nnyoko gwani ategerera abantu bonna nga byakulema okugenda mu ntebe gw'omugezi ayina obwongo gwe buli sa bannayuganda bakubuka nti ogula buguzi sympathy bakubira bikadama ebinfuma bikadama bivuma kuba mbikwata awaluma nze nagamba nzeze kakwata mu kinyusa ekirumu omuntu. Mbadde nkusuula okuvaayo ne statement ogambe bannange buli mubaka wa NUP eyafunye miliyoni ebibiri ku akawunti naye yafunye emmotoka temubikwatako oba mubitwalire mubigabire abantu bamasiikini ababonaabona bafune ekyokulya. Njagala nsagala Bobi Wine okunamyenya tebakulabangaowo omutima omubi olunaku lwaki wakkiriza n'olonda leader of opposition lwaki wakkiriza omusaala gwa paliyamenti lwaki olinnya ennyonyi ezo ssente z'okozesa mu America tesobola kuyamba bannaku wali kasanga tiwoobeera kakati bonna baabeeyiza baleke bagende bali wali mu Uganda buli omu weeyiya neeyiya kamiyoni yeeyiya basindi beeyiya fena tuli mu kweyiya naye gwe ate owulira nnyo ennungu nga banno balina kibasitudde gwe wekago gwe baatondera ssente mukulu Wine olyoka otegeya gawandiika kagekisirusiru bafuusa babeega
Go mwale sembele na yaba ntoku fuka babega because we ya gariza weka. Go mainti soromoni yeka ya gari chokulia, babi chagulia ino kwa mbalenga toyo beyi, msaji watu go ino kufuka bleti pulufu. Bano babele mwomboze bakuita principal president, principal president. Kwa kastama kuita principal president, roza mwale mwale ya magere. Bebo waini olazo mutimu mwubi, genda wetone nkwade na kutano. Obawu na kukumi, nga weto onze, nga jeo statement joko ze kwa imbi bano. Ata wajia mwendo oza, tipuli mwimbi ya inakuwagira gwe. Sibu liyo muu, chavaita democracy, wagambo wani ya democracy, chavaita democracy is the government of the people, by the people, and for the people. Nti, omuntu ayine dembo kuwagira omuntu gwa yaga, neba naba imbi obaka kukuwagira kumpaka, who are you? Gwani? Lakini wakukakaba nuku wagira kumpaka. Demokrasi mwimbi ainedembo kuronda Besigye. Ainedembo kuronda Elias Lukwago. Ainedembo kuronda Museveni. Ainedembo kuronda Bajo. Ainedembo kuronda. Tumali wechawa ni katipo bweni. Ntipo tulinoku wagira go. Watulimba limba. Watulimba chenji wajire. Tutuwaku nyigira. Tutuwaku lekale tugama na waliwe iya. Watuka ati Museveni takina kuletera ira. Mbwatuga mati inaba zungu, letuna mnye nyingateli wa dakagali, tuwa kunyigira. Mbwatuga mati emeli zizoku wa Museveni, tuwa kunyigira. Gruwaji wa okole nsuyo gala zera vile, hati wanewa kole nsuyo jifure nsonga. Kale ngomu kule embeze, you are not a leader, Bobby Wine, you are not a they have to learn leadership skills. Olimu Amerika itakawa kuhavadi, eno video gena jifuta. Itakawa kuhavadi, ogendora Obama webasumera, ofune leadership skills. Omukule embeze na marego ogira yugira, omukule embeze asirika, omukule embeze talamenti inga, olamenti inze nyo. Hati Bobby Wine wewe sikalango liwa mentoda muko esimbawo menta samu wanu ajenga tacha mukiriza nga gwe abantu bakoye opposition leaders abacha mukiriza encha nemugana mu parliament ya mwami Museveni nemumuweleza nemulya sente ze oba kamion bali group beza kamion yoche sikwaragane kan na milioni ya 2 kufuka bega. That's where my issue is coming to the level. They are money platinum ali mu meeting international stars goli guru weba semu hotel yoswara kamilioni. That's where my issue is with you. To call him to systematically funa ba manager mamotima yabandi bade bagende gundi bakuchikirira obandi bachikira super beggars association ni joita super stima association ni babu wa ni jawo mutimo mu bikubanno ndakona obe yiye bafune ku sente ngago weja milioni mukage za dollars okolira film America nezo abazungu zibakwazi bodi mbali bokuja ko mu 7 owakani nga nawa na bafira mu struggle enjale baluma